Jibufude kwa mkulembeze gwanga jene yori kaguta ati buhabula Museveni ya gube mbalidia ye gwanga na ajizayo mparlamente. Ngarumi lizanti bijalate deko mulaka atabaka webali baise mbalidieno baibusa amaso. Kubasa inga badamu nebatesa nebateka muwezabu. Parlamenti yu naya akuyiwa. Uwensonga. Nti parlamenti ejia kuwa terumi wabana Uganda. Abantu basobola kulonda bana Uganda abesimbye obulungi basobola kuteseza parliament. Parliament abantu abalungi abajjo kubanga baweleze eggwanga lyo. Kino kyawaliriza parliament okudda mu bwangu ku lw'okubirwa sabbiiti eno. Eddemu yekenneenye buto ebyomukulu byagamba nti babibuusa amaaso. Muno mwe mwalina ensonga ey'okugatta ebitongole bya gavumenti naddala ebyo ebikola emirimu egifaanagana nga pulezidenti agamba nti okubitekamu ensimbi kuba kutengejjera busangaasa bw'oluwanga obulamu. Ekitongole kya wakisi ekirimu inura ekirimu ane bw'okikola awamu ekikolebwa omu ekitongole kimu wadde emirimu egyabamu gibanga egivuddewo naye neggwanga lisigala lirina abakozi abalungi. Kati bannabyabufuzi bakubaganya empawa ku nsonga eno ey'okuzza embalirira y'eggwanga mu palamenti nga abamu bagamba nti kino kyakoleddwa ng'omukulembeze eggwanga yeesigamye ku byabufuzi ate abalala bagamba nti yakikoze ku lwa mwoyo gwa ggwanga. Ku nteekateeka z'omukulembeze w'eggwanga ngeji yatunuulidde ekintu ekyo n'alabanga ddala mutuufu kyebaaba lyakinyiga banna Uganda kwe kusalawo naye n'agamba nti aa ekintu kino kizibwe mu parliament kiteesebweko kitegeeza yalumiriddwa eggwanga lyo. Kasule Emmanuel nga munnabyabufuzi agamba nti kino omukulembeze eggwanga yakikoledde mu mbeera yakulumirirwa ggwanga. Agamba nti singana amateeka agayisibwa ababaka basooka kwebuuza kuba abalonda olwo kyandibadde kirungi nnyo ne bateefuula bannakyemalira. Ate ye kansala Kannamwangi abaasa agamba nti kino kyakoleddwa mu mbeera y'ebyobufuzi kubanga akalulu kanaatera okutandika. Mwamusajja yakomezaawo bajeti nti atulumirirwa. Yakomezaawo bajeti kukola bya bufuzi bye kulaga banna Uganda nti alina kyabala ku lw'abanna Uganda ne kyekinaggwera nga byonna ebiyise bibyera biyamba ku ye. So, abaasa agamba nti tewabeerangawo olunaku na lumu Pulezidenti Museveni lw'eralagalizaako banna Uganda. Lwali lubaddewo ddi omwami Museveni yali avuddeyo n'alumirwa banna Uganda era lwali lubaddewo ddi n'akola bajeti ng'eyimidde okusaidira abanna Uganda. Bano bagamba nti singana ababaka amateeka ge bayise oluusi agabeera gabalemeredde bagakomyawo mu bantu ababalonda singa munna Uganda eyagalya mu nsimbi ezo muyiwa musolo.